Timothy oluvannyuma lw'olunaku olw'eggulo abayizi nga bakulembeddwa musiri David owanupu bwe bavuddeyo ate mwatu ne bateekawo kye bayita okwekalakaasa ng'ate bo bakkiriziganyiza ne European Union okubanga estopinga kye bayita okusima amafuta mu ggwanga erya Uganda. Abayizi bano ate baguddemu ensasage poliisi bwe yabasazeeko bonna ate netandika okuwamba omu ku omu basula wansi wa patrol. Temwato olunako olwalero chadachi European Union Parliament embassy yayo mu ggwanga erya Uganda evuddeyo n'ekiwandiko ekikambwe. Atumatu oli kumukutu ogwa PROJOURN Media era mba nyingiddewo kubanga nkuwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba video soka n'ogilikinga atumatu n'ogiwuliriza mpaka lwegwako oluno commentinga endowooza yo. Essaawa zino ntumira ku baana abali e Dubai, abali e Jordan, abali mu Abu Dhabi, abali e Qatar, abali mu Oman, nti mwebale kusabula kyeyo, mwebale kuba kyeyo, mwebale jujemotu sako engalo. Ate mwatu chadachi abayizi aba university babiri bagenze nebamala nebayingira chabaita ekitebe cha European Union ekisangibwa mu ggwanga erya Uganda nga bawandise obubaka kumukutu gwabwe ogwa Twitter okwebaza abayizi okwewayo kulwanirira enkyukakyuka mu ggwanga erya Uganda kubanga enkyukakyuka eri ku buli kintu era nga tusaba ne European Union mwatu okuvayo neyimiriza oil pipeline gwe gwabadde omulamwa ogwaba n'abayizi. Poliisi mwe yasobodde okubanga ate yayoleddemu abayizi bangi nnyo ddala abannuupu ababadde bekalakaasiza ddala. Ate mu mbeera eyo European Union yavuddeyo era neetegeeza n'egamba nti EU is a strong believer of freedom of expression and demonstration and values democratic debates. Nevayo n'egamba nti as we receive petitioners against European Union in Uganda, we welcome those in favor. We call upon Uganda police to release students arrested today as they demonstrated in front of our offices. Era EU yavuddeyo nesindika ekiragiro ekikambwe eri Uganda Police eterebe nga eta abayizi bonna abakwatidwa nga bagezaako okwekalakaasa oluvannyuma lw'okugaanibwa okubaako engeri gye batuusaamu petition yaabwe. Yadde kya mukisa mulungi abayizi babiri bo basobodde okubanga ate babitinga poliisi oba bapenetratinga ne batuusa ekiwandiiko ekyo ekikkiriziganya ne kkooti ey'abakye oba bayite abazungu oba parliament y'abazungu oba giyite EU n'okubanga ate kye yasalawo okubanga egaana Uganda sima amafuta bo bakkiriziganya nakyo. Tulinze tulabe biki ebiva side eyo naye nagamba ku mukutu guba gwa PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.